Bitalo nnyo. Bitalo nnyo sebo. Twafiiriddwa omuzira w'eggwanga omu ku balwanyi namige abaleeta gavumenti eno gye tusiba tuwaana nti nnungi nnyo mu buyinza. Elly Tumwine y'omu ku balwanyi 27 abasooka okugenda mu nsiko okwetaba ku National Resistance Army NRA okulaba nti baleeta emirembe gye tweyagaliramu, gye tukubiramu ebidongo, gye tukoleramu emirimu gyaffe. So okufa kwe kwatonyamiza nnyo kubanga afudde muto, myaka 68. Yandibadde naye aweza 9 ng'abanna abalala. Yes, naye Mukama wati weyageze twala okusasira kwange eri famire ye, ab'enganda n'ab'emikwano wamu ne UPDF fraternity nga serabidde Mukama we president wa Uganda. Gala mawulire gakusanzeewo? Gansanze mu kkubo nga nva Juba. Tulabye emmotoka zo nnyingi nnyo ziriko Balaam events. Kigwali mu kuteekateeka? Zize kungubaga. Abadde mukwano gw'abakozi bange baze kungubaga. Baze kungubaga kubanga abadde mukwano gwabwe. Jjukira abadde muyimbi, abadde artist, era abadde ne album ye ey'amaanyi eriko tracks 16 ennyimba. So ze nnyimba abadde na zero nkinga nga ayagala awummule ku lwokusatu luno olujja. Wamala okuwummula kole ki? Enteekateeka ziri zitya ez'okuziika? Okuziika kwa baziika okwosenkya fe abantu be ababeire e Kampala tugenda kusabira omwoyo gw'omugenzi Kololo ku kisaawe olunaku olw'enkya. Bwe tunaava e Kololo tujja kuvuga emmotoka zaffe tugende e kazo omukyalo gy'asibuka awali amakaaga gye bagenda omugalamiza. Abasinga babatwala mu Parliament, ye tagenda twalibako mu Parliament. Wali e Kololo bamutute wasinga Parliament omanyi COVID yajja kati tusuubira abantu 5,000 naye kweje 5 abana ayita COVID test babeera 12 beebo. So tebagadde kuleeta kavuyo kukola kavuyo nabya kukebeza abantu COVID. Okay.